Nkulamusizza muganda wange yenna ali eyo nga wekuumidde wano ku Lincoln TV. Yes, olunaku olwaleero nkuleetedde akatambi. Akatambi kano kalaga bulungi engeri poliisi wamu n'ebitongole ebirala ebya security wano mu Uganda engeri gye byamenyamu ofiisi eza NUP wali Makerere Kavule. Bukyanga bamenya ofiisi zino, leero olunaku olwaleero Bobi Wine asazeewo n'agamba kafulumye kate akatambi akalaga bulungi nnyo engeri poliisi, UPDF wamu n'ebitongole ebirala ebya security wano mu Uganda engeri gye byayingiramu mu ofiisi eza NUP ne bimenya ne biconfiscatinga ne bitwala computers, esente wamu n'ebirala ebintu ebibalibwamu obukadde bw'ensimbi wali ku ofiisi eza NUP. Yes, akatambi kano, omukulu Bobi Wine nga bw'omanyi ebintu bino abadde amaze ebbanga nga abisirikiridde, nga tayagala kunyega kigambo kyonna. Bannayuganda ne beebuuza ekituufu kyekiriwa, kubanga wano wennyini olunaku olwo ab'amawulire teri muntu yenna gwe baali bakkiriza okubeera wano, okubeera mu kifo kino bakwate buli kimu kyonna ekyali kigenda mu maaso. Essaawa eyo basooka kuggalawo amakubo gonna, amakubo gonna agaba agayingiza wano ku ofiisi zino eza NUP ne bagaggala ne bagasalako, abo ne bajja ne bayingira. Nga bw'olaba akatambi kano, mu kusooka awo woolaba awo woolaba awo mu maaso ga ofiisi za NUP. Yes, awo mu maaso ga ofiisi za NUP. Kati bajja baabo bajja bayingira, baali bangi, baali bangi. Nga bwolaba kuliko poliisi, kuliko JAT, kuliko UPDF, kuliko military n'ebitongole ebirala, SFC. Ebitongole byonna ebya security byonna byali wano nga bizze kumenya na kunoonyereza ki kyebakola, ki NUP kyekola munda mu ofiisi eyo. Yes, Bobi Wine asazeewo n'agamba alina okubeera nga atta akatambi kano abeere nga aswaza gavumenti ya Museveni wamu n'ebitongole ebya security wano mu Uganda. Yes, akatambi kano ka eno footage ya kamera ya CCTV kamera. Yes, yali awo mu maaso nga bw'olaba abantu bonna obeetegereza bulungi, buli omu olabira ddala, olabira ddala abalala baabo bambadde obukookolo, baabo bamagye UPDF bambadde obukookolo. Mulimu bajaati, mulimu ba SFC, kuliko police, military, ebitongole byonna nga bw'omanyi ebya security wano mu Uganda byonna byaliwo olunaku olwo. Bobi Wine amaze n'atta akatambi kano abeere nga abalabisa. Tova ku Lincoln TV, ate jjukira buli kiseera kyonna tuba tusako amawulire agakagwawo wano mu Uganda wamu ne weru we Uganda. Ate nsaba gwe atanaba kusubscribinga, nsaba osubscribinge tubeere nga ffenna tutambulira wamu. Vidiyo nsaba ogiwe ka like, ebeere nga etambula. Buli lwogiwa ka like etambulira ku speed. Oyo yenna ali eyo abeere nga amawulire gano agafuna butereevu. Yes, vidiyo kankulekere vidiyo eno olabe bulungi engeri ebitongole by'amagye, ebitongole bya security wano mu Uganda engeri gye byayingira ofiisi eza NUP. Yes, ku lunaku olwo ne baconfiscatinga ebintu byonna omuli computers, kamera ne bazijjayo, ne batwala buli kimu kyonna ne sente ne bazitwaliramu. Yes, sokola aba akatambi kano paka wekanaggwerayo.